Mukama waffe yeebazibwe, balamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda olw'ekirabo nate eky'omukka gwatuwadde olunaku olwaleero. Twebaza Katonda olw'aweze ya leero. Olwaleero omuzira guli kugwa. Naye ebyawandiikibwa byogera ki? Bayibuli egamba mu kitabo kya Isasya esula esokonyi lwa 11 nga Mukama agamba abaana ba Isirayiri nti, mujje tuteese ffembi. Ebibi byammwe n'ebinaaba bitwakavu ng'olugoye olumyufu, kale binaaba byeru ng'omuzira. Katonda bw'ati bw'ayagala otutukuza, Katonda bw'ati bw'ayagala tunaabe okuva mu bibi byaffe byonna. Katonda wenna akuyita akutukuze n'okusinga omuzira guno bwe gutukudde. Olwaleero omuzira gugweno, naye kabonero ak'okutukuzibwa abalokole ke twetaaga, nga Mukama agamba nti mujje, nja kuba naaza mutukulenga okusinga n'omuzira, nja kuba naaza mubeerenga ebyoya by'endiga. Oitegera? So baganda bange, bwati Katonda bw'ayagala tutukuzibwe okuva mu makubo gaffe amabi, okuva mu bikolwa byaffe ebibi, tunaaba omusayi gwa Yesu tusobole okuba ntutukula naffe tufaananyizibwe n'omuzira guno. Bayibuli egamba mu kitabo kya Yoswa esula 3:5 nti abaana ba Isirayiri baali beteekateeka okusomoka omugga Yorodani. Mukama yagamba Yoswa ng'amugamba bagambe beetukuze. Yoswa n'agamba abaana ba Isirayiri nti, bannange mwetukuze leero, kubanga Mukama agenda kukola ebyamagero mufe. Katonda takolera wali kibi, Katonda takolera wali bubi, ayagala twetukuze, ayagala tunaabe tutukule. Oitegera? Tuve mu bikolwa byaffe ebibi, tuve mu kwonoona, tuve mu makubo gaffe amabi, naffe tutukule ng'omuzira guno. Omuzira guno gugudde, eno tuli mu budde bwa bunyogovu, saawa zino obudde bwandibadde bukutte ng'ekiro, naye omuzira gubufaananyizza gubufaananyizza ekintu ekirala kyonna. Katonda asobola okukyusa n'akufuula ng'obudde buno obw'omuzira. Nobera ng'olabika nga ne bw'oba bakukwesebwa ng'osobola okulabika. Katonda asobola okunaaza n'akutukuza n'ofaanana ng'omuzira guno nga buli muntu ayaayaana, kubanga buli muntu aba ayaayaanira okulaba omuzira bwe gufaanana, aba ayaayaana okubanga atambulira mu muzira alabe. Okitegera? So Katonda ayagala tutukuza, Katonda ayagala tufaananya omuzira guno, ayagala tunaaza. Agamba mujje nja kubeetukuliza. Bayibuli egamba nti Katonda w'emirembe ye yennyini agenda kubeenaaliza, agenda kubeetukuliza. So Katonda atuyita atutukuze n'okusinga omuzira guno. Buli muntu yenna aba ayaayaana okutambulira mu muzira guno, buli muntu yenna aba ayaayaana okulaba ku muzira bwe gufaanana. Bwe tunajja ye Katonda n'atutukuza, abantu bagenda kuba bakomawo gye tuli, abantu bagenda kuba bayaayaana okujja gye tuli, kubanga tugenda kuba tulabika, tugenda kuba twakaayakana ng'omuzira bwe gwakaayakana. Omuzira bwe gugwa gujjawo enzikiza yonna, eggulu liba litukula, eggulu liba lyakaayakana. So mbagamba baganda bange, tuve mu bikolwa byaffe tujje eri Yesu, tukabirira omusayi gwa Yesu, tugukowole gubenga gutunaaza, gubenga gututukuza. Bayibuli egamba nti nze nja kubeenaaliza, nja kubeetukuliza. So Yesu atuyita tuberenga tutukuziba, tuberenga tufaana ng'omuzira guno, tuberenga tutukula. Baganda bange, tunaabe tuve mu bikolwa byaffe ebibi. Buli muntu ayaayaana okubanga atambulirako mu muzira, buli muntu ayaayaana okulaba omuzira bwe gufaanana. Oitegera? Nebaza Katonda yandeta mu nsi zino ezigwamu omuzira, kubanga nali simanyi nga ngulaba mu firimu, nga ngamba naye muzira kika ky'ogwo. Naye omuzira gusobola okutukuza n'ofaanana nga kugamba obudde bwonna bubeera nga bwakaayakana, nga wenna oyakaayakana, nga ne bw'obeera walawa omuntu asobola okulengera. Katonda asobola okutukuza n'akufuula ng'obudde bw'omuzira guno, n'ekigoye ekiddugavu mu bice yali yakubika, n'embeera y'ewammwe yali yakubika ekizikiza, nga bagamba nti gwe tolina gy'ogenda, tolina magenda, nga buli muntu akugamba tolina magenda, Katonda asobola okunaaza, asobola okunaaza n'akutukuza n'okusinga omuzira guno. Amagenda guno ne gabeera matukufu, ne galabika. Okitegera? Emikisa gye gyali gyaguba, omubi gye yali yabikako ekizikiza, ne gitukuzibwa. Emikisa gyo ne gibeera nga girabika, n'abaali bakukyawa ne basobola okuba nga bakulengera. Haleluya! So twebaza Katonda ye yatuwadde omukisa okubanga tugenda kutukuzibwa olwaleero. Tata tukowole Mukama, tukowole omusayi gwa Yesu gutunaze, gututukuze n'okusinga omuzira guno. Ekitundu kye ndimu ndi mu Jordani, lwakuba street gye ndiko sigimanyi. I'm sorry. Naye ng'ekitundu kye ndiko omuzira gugudde, era nga bagulangiridde ennaku 5 nga gugwa. Gwatandise jjo, but up to now omuzira gugwa.
Neba za katondo rembele no kubanga agenda tutukuza. Tusaba mukama katondo mwesi kwa tutukuze. Ngabo ya suvi za mchigambo che. Ntinja kuba tukuza. Evibia mwene bina abitu waka fungolu goyo lumiufu. Kale bina aba bieru ngomu zila leronko ze odieno kubala kaku mzila banangi. Abali mwese zobu ezomu sana ngomu sana guba kumba fenotuli mwuzila. Leronko ze odieno kubala ganti katonda. Atukize chigambo che. Ya gama, nti agenda tutukuze bibi ya fenebi na bitu waka fungolu goye olumiufu binaba bieru ngomu zira. Ojitagira, nti nebi na bitu waka funge bendera binaba bieru ngomu ngebio ya biyo mwana gwendiga. Sutu kwa uleo msaigwa Yesu kutunaze. Katondo mwesi kwa tukweba zola machagalero. Tukweba zole chilabe chobula mumu kama. Tukweba za katondo mwesi kwa kubango li katonda imira kuchigambo cho. Wagamba mshitabo cha jerima yesule soko njilwa kuminabili. Ntindabi ile chigambo chango kuchitu ukiriza. Mukama tukweba za kubanga watu yita. Nogama ntimuja tutesefe mbi. Evibia mwene bina wabitu waka vungolu goyo lumiofu. Bina wabieru ngoo mzira. Chetufatuze katondo mwesi kwa mzira gunongawe gugwa. Neguje wechizikiza chona mukama. Nafetu kusabo tunazo tutukuze. Tukuze ngo muzira guno amagenda gafoga tukuze omubige yali ateka kechile chizigi echile chidugavu mukama gabere gakaya kanengo muzira guno baguleso kwa kaya kana mukama tato muinza we bintu tusaba emikisa jafejali jazingibwa kechizikiza mukama jitukuze katondo mwesi gwango muzira guno mukama otwenali za tata aba mtu abikibwa ke bigoye bidugavu emirimo jafebye tukola tulaba bizikiza byerere sente za musagwe tufuna ngagubikidwa kechizikiza na yolwayo tukola katondo mwesi gwa muzira guno bwe gugwa mukama na foto tukuze katondo mwesi gwa ngo muzira guno bwe guleso kwa kaya kana bwe kuti mukama na fetu kusaba otutukuze otukuze ngo muzira guno tukuza abana bafe mukama tukuza baganda bafe mukama tukuza abantu bafabali ya waka tukuza mukama katondo mwesi gwa tate milimo jafe tutukuze katondo mwesi gwa tukuza magenda gafe tuze joli mukama ne bibi bafe biba denge olugoyo lumiufu otunaza katondo mwesi gwa nokukiro muzira guno mukama otukuza magenda gafe tata abamu batogere bigambe bikutengenze naye mukama lwalo tuze joli mukama otunaze no musayigo Yesu otutukuze mukama no kusingwa muzaguno mukama obwengula bwafebute ngo obwengula bunawe butadolwa muzaguno mukama okutangala kuje ngo muzaguno baguleso kutangala katondo mwesi gwateko kutangala mamagenda gafe ago mubige yali yabika kechizikiza mukama gatangale ngo muzaguno baguleso kutangala ayi katondo mwesi wagwatude kusabe yo kusasira mukama otusasira lwa bibi byafe nayo tunaze no musayigo otujuzo moyo wa mutukuvu mukama asigalenga ya kama mitima jafe mukama muli nyeri ya Yesu Kristo mwana akatona tuko wolo musai gwa mukama gunaze mirimo jafe mukama tato tukuze ngo muzira guno mukama bwe gugwa nafe tuko wole mikisa jafe mukama jiberenga jija mukama oyo mubije yali yawanika mu bifo bya chizikiza mukama mukisa gwa fe gukomewo ngo muzira guno mukama bwe guleso kutangala bwe kuti ensi yonane yakaya kana ngo buddo bwa obwe misana mukama katono mwesi gwa nafe tusaba magenda gafe gakaya kane ngo muzira guno bwe gwaka mukama nafe tato tuambaze echambale chitu kuvungo muzira guno mukama muli nyeri ya Yesu Kristo mwana tukowolo mukisa mukama gutukulde ngomu zira guno mukama tukowola magenda gafe mukama katondo mwesi kwa katukuzibwe ngomu zira guno mukama muli nyeri ya Yesu Kristo mwana katondo mlamu ababadde twakwe kwa mufo bya chizikiza mukama otujayo katondo mwesi kwa otuakizo musana mukama kabaka otutukuze ngomu zira guno mukama Biblia yogera mushabo cha Isaya na mumwenda onyirwa mwelwa mwenda ntiyongolo gwamba basibidwa bafulume nabali mu chizikiza berage katondo mwesi kwa ngomu zira guno weguje we chizikiza nafe tuwela ganga haba na boku tukuzibwa. Tuwela ganga haba na boku nazibwa. Muli nyeri ayo sutukiza ntutukuzidwa. Muli nyeri ayo sikuiso mwana wakatono mlamu. Hallelujah. Baganda bangomuza wegu tibagugude. Obude bulingango ba. Obanga ambe sawa meka. Ziri nganga sawa munana na yenga. Ziri sawa tano. Na yomu zira guchagwa. Obude bulunji. Weather nunji. Kwa gama bulichimu chirunji. Hallelujah. Tusaba mukama nafu atufule ngo muzira guno. Atukuza magenda gafe. Atukuza obufumbo wafe. Atukuza abami bafe. Atukuza abana bafe. Atukuza emirimo jafe. Amagenda gafa gabadega kutenzi kiza gatukule ngo muzira guno. Emirimo jafe bakama bafa babadega kutenzi kiza ngabatabuse. Batukule ngo muzira guno. Ebi yumba metukolera bitukule ngo muzira guno mukama. Tato muinza webi ntubyo. Notunaze kuzi sadaka bazadega feze batukule.
kuwerako mukama otutukuze no mungo muzira guno tata muli nyeria Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu ekitiba kyo kirabisibwa mukama Katonda omulungi kirabisibwa kubulamu bwaffe mukama muli nyeria Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu haleluya haleluya mbagala nyo mikwano jange mukama abatukuze ngo muzira guno abanaze eyembere badenge chizikiza ebalemeddeko mukama ajitukuze ngo muzira guno bagutukude ne gutukuza nobwengula nzabye mukama Katonda abatukuze namwe muli nyeria Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu mbagala nyo ba mikwano mukama abampero omukisa. I love you so much. God bless you.